is a businessman. So, nze ndi oku inspiring a mundu yenna. Ayagala okola business. Tapoa. Okay. Sobola otandika mbola mbola n'ogenda maaso n'okola sente zo. Musia, oli so connected ne music industry, lwaki tulabika nti waliwo Bebekulu gyali, Mushimani waali, n'abalala abasangati kakimayi bajja kutuuka. Nsogera ddala, music mwagala. Mwagala ng'omuntu, mwetaaga. So in connection ate mikwano gyange, nabo bali mu ki? Bali mu business y'emu. Yes, sir. What do you say, artist management? Church, you have failed. Basigalenga mikwano gyabwe. So what you know chivago? Chivago completed it. Kubanga era owulira nnyimba ngazikuba. Yes. Abantu bakuyimba ku nnyimba ez'enjawulo. Woba waki? Bayambyeko, benyambyeko ngakola ki? Banyimbako ngasimako. Abantu zize nga bayambako. Yes. I was spending a day in, day out. Ufuna mfunyi sende zo no ziria nezigwa au no tandika ono nyeji sende ndala. Nza sokera ndala, the business man. So ebya mbure nyewe jisipi mani. Anja kompiti inga na abantu, beba ulira baya gara okora chi. Nenze ndi musubuzi. So ndi ready okompiti inga no mundu mulala ye na kera kumacha na atikura kasori. Nandi abandu abasinga, abasinga. Bagala sende, baba ita muluzungu opportunist. Yefula mukwano go ngaina chayagala okola ki chayagala okutwala ekicho okitegeera ngaina ekigendererwa kibi. Yes sir. Wali mukwano gwa nyuma akimanuka. Yes sir. What happened? Ebyaliwo byaliwo bwatyo ebyali okitegeera buli omu ayina ideas ze osanga twafuna okutakaine kuki ono ayina ideas zino nange nga niina endala. Abantu ba investinge mu kulima. Abantu batandika okulima babe mu bintu by'okusaaga. Obolooza ndi mufere osobola okunjoininga. Okitegeera. Nawe osobola okufera n'obeera ng'okeera buli kumacha buli kawungeezi n'ojja n'onywa omwenge n'ogenda ewaka. Tewali buzibu.